Alex Waiswa Mufumbiro awamu ne banne omuli Edi Mutwe Bobi Giant Aklewo Kivumbi Sauda Madada awamu ne Dorin Kaija babadde basuubira okulabikako mu maaso g'omulamuzi olunaku olwaleero ng'ennaku z'omwezi 22 Oktoba omwaka 2025 akatambi koolaba akaje buvuddeko mukwano gwange njagala okutegeeza nti wenkoledde eggulire lino ziri ssaawa 5 n'eddakiika 58 wabula bonna nga bwe mbakumenyedde tekuli n'omu yaleeteddwa mu kooti olunaku olwaleero okuggyako omuntu omu yekka aleeteddwa era ebibye n'okuggwa biwedde wabula gye bigweredde nga bibi nnyo nga si birungi n'akamu. Muntu ki aleeteddwa mu kooti olunaku olwaleero ku bano bonna nga bwe mbakusomedde si mulala Alex Waiswa Mufumbiro aleeteddwa mu kooti. Tebamuleese Makinde, tebamuleese Kanyanya Ekawempe Magistrates Court si gye bamuleese. Leero 22 Oktoba abadde asuubira kuleetebwa wa Kanyanya Magistrates Court wabula gye bikkidde nga Alex Waiswa Mufumbiro aleeteddwa Nakawa. Bw'aleetedde Nakawa mu kooti ebintu tebitambudde mirembe. Endeeta gy'aleeteddwa notification ebadde ntono nnyo oba okumanya kw'okuleetebwa kwa Alex Waiswa Mufumbiro eri abantu abamulinaanye bannakibiina n'abasigadde kubadde kutono nnyo nti abasinga bonna amaaso babadde bagatutadde wali Ekawempe Magistrates Court Ekanyanya ng'era bakisuubira bulungi nti ne bannakibiina banne abalabe bamukwata nabo Edi Mutwe Bobi Giant Aklewo Kivumbi Sauda Madada Dorin Kaija nti bonna bagenda kujja omulundi gumu wabula tugenze okuwulira nti ate Alex Waiswa Mufumbiro aleeteddwa Nakawa mu kooti ate mu kumuleeta aleeteddwa yekka. Tuli ffenna Alex Waiswa Mufumbiro bw'aleeteddwa ateereddwako omusango omulala okuva ku giri egyamuggulwako okusooka. Mwanje omusango oguteereddwa ku Alex Waiswa Mufumbiro bamwongeddeko omusango gw'okukuma mu bantu omuliro. Abantu b'e Nakawa, remember Alex Waiswa Mufumbiro agala kwesimbawo mu bitundu by'e Nakawa. Kati omusango guno gwe bamuleeteddeko kati katusooke tugende ku charge sheet eno oba olupapula luno nga bw'olulaba. In fact ye kennyini muganda we yawadde information bannayuganda ku biki ebibaddewo. Mwana mulenzi amanyiddwa nga abeera Kato lwakuba bangamba nti ab'ebusooka babayita Kaito ekale Kato muganda wa Alex Waiswa Mufumbiro nga ali mu akaunti ye kennyini awandiise n'agamba now they slam me with a fabricated charge of incitement to murder dredged up from September 4th to sabotage our campaign and force our surrender. This desperate ploy to halt my nomination today will fail. We stand unbreakable, stay resolute, Nakawa East. Kati wowetegereza olupapula luno ebyo mbadde nkusomera ebigambo ebiwandiikiddwako muganda we kubanga kati yakolanga admin wa page ye nga mu bino abadde awandika nti kati batutaddeko oba batujingiriddeko omusango ogw'okubeera nti twakumaakuma abantu ne bakola okwagala okubayingiza okukola obutemu era nti nga gigibwa Septemba nga 4 nti ye okusinziira kwa admin agamba kino bakikoze Alex Waiswa Mufumbiro asobole okuwanika n'obuteesimbawo. Jjukira olunaku lwaleero nomination z'aba MP era nga Alex Waiswa Mufumbiro kadi ayina ya Nakawa East. Kati njagala tusooke tutunule olupapula luno
olupapula luno luliko charge sheet eriko Uganda Police, police form 53 ke MP headquarters. Enaku z'omwezi bagitaddeko date ya lunaku lwa Jonga 21 October. Bagamba nti charge Uganda versus Waiswa Mufumbiro, male adult Uganda, age 39 years, Musoga by tribe, lawyer, a resident of Mutungo, Zone 5, Nakawa Division, Kampala. Statement of offense: incitement to commit an offense contrary to section 21(1) of the Penal Code, Cap 128. Particulars of offense: Nebateka Konti Waiswa Mufumbiro on the 4th day of September 2025 within Kampala City incited National Unity Platform supporters to commit an offense against Uganda security personnel, to wit murder. Nti Waiswa Mufumbiro ng'ennaku z'omwezi 4 September bwe yali mu Kampala yakumaakuma mu bawagizi b'ekibiina ki NUP omuliro basobole okuba nga bakola obutemu ku musirikale. Gwe musango oguguddwa ku Waiswa Mufumbiro leero nti yakumaakuma mu bawagizi ba NUP basobole okukola omusango gw'obutemu. Kati bisse bitya gye bikidde nga Waiswa Mufumbiro aziddwayo, era ku musango guno omupya gwe bamutaddeko wakuddamu okulabikako ng'ennaku z'omwezi 6 Novemba omwaka 2025 mu kooti y'emu ku musango ogwo gw'okuba nti yasindiikiriza abantu okugezaako okukola obutemu. Kati bano abalaba ku screen eddakiika eno be basuubirwa okuba nga balina okuleetebwa Kawempe Magistrates Court leero, wabula wenkoledde emboozi zino nga bonna tekuli n'omu yaleeteddwa. Kati we banaaba baleeteddwa obanga babaleese emboozi eno ewedde, automatically eno YouTube channel bagiyita Agaliwo nja baleeta. Mubola abakuliko mwana mlenzi amanyiddwa nga Bobi Giant, Sauda Madada, Edi Mutwe, Doreen Kaija. Waiswa Mufumbiro yennyini era alina okuleetebwa ekanyanya mu mbeera yonna okusinziira ku mpapula alina okuleetebwa. Akileo Kivumbi, Serunkuma Edwin, Yasini Nyanzi, Tone Kawes wamu ne Lukenge Shafik. Is it Sharif oba Shafik? Kati bano omusango bonna ogubavunaanwa ku Kawempe Magistrates Court e Kanyanya gwe gwa unlawful drilling. Unlawful drilling nti bagezaako okukola dduyiro w'ekinnamagye. Okusinziira ku parade eri yaliwo nga tutandika omwaka 2025. So tubasuubira nti today they are yet to appear before Magistrates Court in Kanyanya oba Kawempe Magistrates Court. But Waiswa Mufumbiro ate mu kooti endala ye kati bamuzizaayo. Omusango gumuddwako gwego kati oba agenda kubanga atajiddwa Nakawa oluvannyuma aleetebwe e Kawempe. Wabula nga bwe nkugambye nti muganda we nga admin wali mu kutyping agambye nti bino byonna byandibanga bigenderedde mwana mulenzi ono okufufunyaza enteekateeka ze ez'okubeera nti ayagala okwesimbawo nga MP owa Nakawa East. Njagala okutegeeza nti olunaku olwaleero banna NUP bonna basuze nga beesunga bwesunzi, naddala bannakawa era abannakawa East bo basuze nga beebuuza nti kigenda kubeera kitya omuntu waabwe Waiswa Mufumbiro okubeera nga ali mu kkomera ng'ate nomination zirina okutambula ate nga taliiwo. Kati nti essuubi lyonna eribadde ligenda okuddiramu nti omusajja waabwe bwe bandimuleetedde oba osanga n'aweebwa beyiro n'adduka n'akwasaganya ensonga wano nawali ate kimaliriziddwa ng'asilapingiddwako misango mipya oba ng'ateereddwako omusango mpya okugatta ate ku giri emirala gy'alina nti kati Nakawa mu kooti ayinayo omusango, e Kawempe mu kooti waliyo omusango, ate nga gyonna misango minene nnyo okusinziira ku ssemateeka wa Uganda. Njagala okutegeeza nti bwe bwazibidde olunaku lw'eggulo nga already muganda wa Waiswa Mufumbiro ya designinze edda posta gy'osobola okuba ng'olabako
era nga posta eno yabadde yeteekateeka bwete states n'okucacyanca nga bagamba nti EC nominations 22nd nga basuze beesunga lunaku lwa leero nti mu mbeera yonna oba oyagala oba toyagala Alex Waiswa Mufumbiro ayina onominatingibwa oba mu mbeera ki kyekyasuze kiriwo kati era bangi tubadde tusuubira kulaba muganda wa Alex Waiswa Mufumbiro oba maybe nti yanajja okuba ng'ayimirira ku lwa muganda we but tugenze okukka oba ngenze okuba nga ntandika okukola emboozi eno njagala okutegeeza mu butongole 100% nti Alex Waiswa Mufumbiro newankubadde nti ateereddwako emisango omupya wali enakawo ogumusomeddwa musajja wa Katonda amaze okubeera nominated era ng'omu ku bantu abasobodde okumakinga this possible ye mukulu amanyiddwa nga balimu ezo nsubuga ojja kujjukira lero bakwata Alex Waiswa Mufumbiro balimu ezo yali bali nga embeera ehappeninga soko olabe olunaku lwaleero nga banominatinga Alex Waiswa Mufumbiro. Ya meya bali mwezi ali mu kusayininga ku lwa Waiswa Mufumbiro. Lohinde Frederick, you are next. Yeah. Meya bali mwezi asayinize ku lwa Waiswa Mufumbiro oyo gumulaba ali mu kateeteeyi akalimu bucekiti ye mukyala wa Waiswa Mufumbiro. Kati mwami Waiswa oli candidate era yonna gy'oli zina bannayuganda basanyufu mpulidde enduulu mu ntinda naye nga ate tebakulonda kati olwo kiri kijja munakawa yebyo kati nno ekyo tukimaliriza Alex Waiswa Mufumbiro officially he is nominated era agenda kwesimbawo newankubadde ali mu kkomera kati nno ngenza okukola story eno nga ne His Excellency Bobi Wine agukumyemu ne ogutaaka era akubye emmeeza kiki ekibagudde His Excellency Bobi Wine okubeera omunyiivu ennyo be Banakenya ababiri abaabuzibwawo oba basuubira okuba nti baabulawo oba baabuzibwawo mu Kampala. Banakenya bano baali bazze ku rally n'okubeera nti bakwatagana ne His Excellency Bobi Wine byonna ebya struggle wano e Uganda wabula gye byakkiranga babagombyemu obwalo obanga paka nakati tekinnamanyika mayitire g'abano ababiri. Kati sooka tulabe ebbaluwa ewandiikiddwa His Excellency Bobi Wine then bwe tumaliriza ate tugende ku bbaluwa ewandiikiddwa ekkooti wamu ne eggye lya Uganda. Sooka tulabe ddala ensonga zituuseewa era bino bya nnaku kyenkana ki. Bubaka bw'olaba ku screen buwandiikiddwa His Excellency Bobi Wine oluvannyuma lw'okumanya ekivudde ate eri ku sayidi y'amagye. Bugamba bwe buti: like it did with Comrade Sam Mugumya, whom it abducted 2 months ago and remains missing to date, the shameless Museveni regime has also denied having in its custody our Kenyan comrades Bob Njagi and Nicholas Oyo, whom it abducted in Kampala on 1st October. A regime that came to power 40 years promising to end gross human rights violations is now blatantly engaging in even worse. We must end this impunity once and for all. Fellow Ugandans, free all political prisoners, Uganda.
Free Uganda. Obaka obuwandiikidwa His Excellency Bobi Wine bubadde bugamba nti nga bwe kyakolebwa ku Comrade Sam Mugumya gwe baakwata emyezi 2 emabega paka nakati nga taddangamu kulabwako omugigi gwa mwami Yoweri nate era guganya okubeera nti gulina Banakenya ababiri Bob Njagi ne Nicholas be baakwata ng'okitobba lumu rigimu eno bwe yali ejja mu buyinza emyaka 4 egiyise yagamba nti egenda kukomya obumenyi bw'amateeka n'okutyobola kw'eddembe ly'abantu okusukkiridde obula ate kati bali mu kukola n'ekisinga okunakuwaza n'okusinga ate wekyali obwe nagamba tulina okukomya embeera eno bweti omulundi gumu ffenna bannayuganda. Kati ebbaluwa gy'oli mu kulaba ku screen eddakiika eno y'ebbaluwa eya kkooti era ebbaluwa eraga nga bannamagye beesamba ekyokubeera nga bamanyi ku Bannakenya ababiri abaabulira mu Uganda yadde okuwuliza ku mayitire gaabwe. Egamba nti the Republic of Uganda and the High Court of Uganda at Kampala Civil Division miscellaneous cause number neteekebwawo the judicature habeas corpus rules 13(6) return to the right of habeas corpus in the matter of section 42 of the Judicature Act in the matter of an application for a writ of habeas corpus and subjudicatio by Nicholas Oyo and Bob Njagi. I, Silas Commander, a colonel in the Uganda People's Defence Force, currently serving as a director at the Joint Staff Legal Service for and on behalf of the Uganda People's Defence Forces, in obedience to the writ herein do satisfy and return that Nicholas Oyo and Bob Njagi are not in the custody of the Uganda People's Defence Force. Awandise nagamba nti ye Silas Commander kano mu majege gwanga Uganda era essaawa zino yakola nga director ku Joint Staff Legal Services era ku lwa Uganda People's Defence Force oba ku lw'amagye ng'agamba nti agendera mu biragiro n'okugendera ku ekyo ekyakolebwa oba ekyateekebwawo mu bbaluwa okubeera nga okunoonyereza kwa Nicholas Oyo ne Bob Njagi bikolebwa era baleetebwe mu custody. Agambye nti akizudde bulungi nti Bannakenya bano ababiri Uganda si ye balina era eggye lya Uganda si lye libalina. We have carried out investigations and searched all relevant detention facilities, records including lockup registers, custody records, and found no entry relating to the said Nicholas Oyo and Bob Njagi between 1st October 2025 to date. We therefore confirm that the said Nicholas Oyo and Bob Njagi are not within the custody of the Uganda People's Defence Forces and we do not know their whereabouts. Kati omukulu ono awandise baluwa n'agiteekako ku lwa kooti n'ebisigadde agambye nti banoonyereza buli wamu ewasibirwa abasibe ne bakebera mu records zonna na buli kamu konna ke basobola okufaakuuza Bannakenya ababiri Nicholas Oyo ne Bob Njagi tebalina we babalaba era bakebedde okuva nga lumu Okitoba wekisuubirizibwa nti lwe lwabulawo bagamba tebalina we babalaba era bagamba nti bakakasiza ebitundu 10 ku kinne waakyo ti amagye g'eggwanga Uganda sige galina Bob Njagi ne Nicholas Oyo. Ebbaluwa eno yategereddwako mukono olunaku lw'ejjo nga 21. Kati Bobi Wine kino kye kisinza okuba nga kimutabula n'agamba Abannakenya bano ababiri ba activist era bannabyabufuzi Bob Njagi ne Nicholas Oyo baliwa ebyo. Kale omukulu gw'olaba oyo ye Sam Mugumya ne gye buli eno naye akyali mu kunoonyezebwa. Kigambibwa nti yabuzibwawo okusinziira ku baaliwo bagamba nti bandiba nti abamutwala bakuuma ddembe paka ne gye buli eno talabwako. So Bobi Wine gw'abadde arifaringa tu ku lw'abano Bannakenya ababiri abataliiwo oba abakyabuze. Bannaffe aba Hanibites bakugamba nti mukwano ogenda kusomera okukyalira mwana ku vidi omwana muwe akasmile ng'okubira aba Hanibites obagambe bakuwe ku package y'omwana ali ku ssomero bagogenda okukyalira ku 0709 787508
balina ebyokulya eby'abaana abali ku ssomero yogera ku daddies binyeebwa mawogola bagia decorated donuts cupcakes n'ebirala bingi mukadeke kamujaga kutegeeza ku binafu ba Alson Painters UG Alson Painters UG basiizi ba langi bagamba nti omaliriza okuzimba ekizimbe kati oli ku sseri okuba nti ekizimbe ekyo kisiigibwa langi. Look no further than Alson Painters UG ku 0705 0705193636 ya Alson Painters UG mukwano gwange wabula atera mukareke kamujaga kutegeeza nti eddoboozi ettule magomons dal each and every day that comes by siddala yenze aba siddi omusunsuzi nagamba nti information ebiseera ebisinga nga betuuse bwe tugetika ne tugikuleeta bukolokolo tetugattamu yadde okutoolamu ebyo ebiba bibadde bwe tubireetanga we biri kati naawe togattako kintu gattako kimu komenti yo ku kikyolowooza gattako like gattako share okomentinge nkugambye